Yesu ke tugenda maaso Els Raja Films entandikwa egenda maaso a Stranger House Production. Tutandika butandisa agala bakunyumirize eno tugitandisa watali kalangu kuna sagala ekendi osubwa entandikwa film egenda maaso. Nagambye a VJ Ms Forum etandika butandisa egenda maaso mpola mpola. Sagala sawulidde saategedde ne tutandisa engozi. Tugenze mukina Uganda nanti katulaba engozi entandikwa egenda maaso era nga tugenda kusinkana abazannyi bab'enjawulo omuli Naluyango Farida. Naluyango Farida ono nakuzannyira firimu nnyingi nnyo. Tusubwa Nantanda Maxwell, Namanda Susan, ekyali entandikwa egenda maaso Kantinti Rahuma bonna bali ku screen ku mulundi guno. Yawandiikiddwa Susan Namanda, ekyali entandikwa Naluyango Farida locations manager, Nakato Blessing nga editor film egenda maaso ate nga Bashman edit sound effects. Els Raja Musa ye producer wa film egenda maaso. Naluyango Farida welfare. Tutandika butandisi Kabunga Bashiri post production ate nga VJ Emmy kenyini ye director waayo. Oli ku YouTube wonna wolabira tukutumiddeko. Don't forget to share and subscribe, commentinga. Kakati mu kutandika tulengera aliwo omwana ow'obuwala wuno ajja atambula era nga tulengera alina ezzadde lyasitudde mu ngalo ze. Erudda waliwo agezaako tetenkanya akaliro nga bw'omanyi munnange embeera ey'ekyalo eyo atagibeerangamu yabanga tamanyi kibeerayo. Munnange omwana omuwala wuno ajja atambula mpola. Ono gwe bayita Susan Namanda original names tumujjukira mu firimu eya Ssenga. Nagambye mwenna abatugoberera ku YouTube channel yaffe firimu zenjogerako mba muzimanyi. Ali mu kuma kyoto embeera y'omukyalo eyo atagimanyi gwe baginyumiza. Oli ow'e Kampala ayinza okubinika ng'eddugala kumbe ekyoto kwefumbira munnange bange eri mu Ssematalo. Kakati abantu wano ogenda okweregera bannange manyi bagawa ekibuga asanyukirwa yeetisse. Kakati ono alina kyazze nakyo. Bannange omwana wange era bannange nsanyukidde ddala okukulaba. Ye maama munnange nsanyuse mukwano ebale kujja nti mbadde ne ŋŋamba omwana yaŋŋamba abazaala naye omuzzukulu tebajja muno. Kali bweno weno olabika bulungi, looking so good. Thank you mom, thank you mommy. Nga mugani kali bweno ekyatandika butandisi. Tulengera maama essanyu limubuganye anti muwala wazze abe nga amulabako. Munnange abeera aggaddewo. Omanyi bino ssebo ebyekyalo omusana gwaka embwa oba embaata ne zijja ne zeebaka mu ddiiro. Ate naddala embaata eyo etayina control ku livansi yaayo eri baaba erina omwala buli kaseera gugiyitamu. Kati ng'asooka amubuuzaako munnange maama eradde. Bane mune maama mwebale nnyo kubaayo Mukama yebale bakuuma. Kweninga ebyo bitadde ku bbali naye omwana yamazeeyo kitaawe. Bannange maama bannange omanyi ssebo ebintu by'okubumba ebyo birimu ebintu bingi ebyenjawulo. Omwana bulooka egenda nevayo nga kitaawe yennyini. Womanyira nti kitaawe taata bambuno obubulooka buno obuli awo makyala. Bulooka zirimu ebikabaawo makyala 9 wine simanyi 9 9 wide range. Kati omwana ajja bulooka nga kyekyo. Kakati yazadde muwala. Laba kakati nga anyumiza maama we okujja okuleeta omwana abadde n'ensonga ye endala. Omwana ono ow'obuwala oluvannyuma lw'okuzaala yafunye omukisa n'ajja afuna omulimu era bamuyise ku mulimu. N'amugaana ekizibu maama munnaye omulimu gwe nafunye kuliko obukwakkulizo tebaagala bayonsa wangi. Abo boosi abamu ennaku zino tebaagalira ddala eno bakutuma eri oli mabeere gatonya gakusaanuuka bw'ate omwana ayagala kuyonka. Kati ebyo tebabyagala bakyusizzaamu. Kati yamugamba munne maama nkuleetedde omwana ono omulere. Akaana baleese kato tekanababadde okwezi omwezi kali awo. Namugamba mwana wange sikirina buzibu ojja kulabika nti okola ki munnange ogenda oyiye. Okwawukanako ne muganda wo ono alina muganda we naye alabika tayagala kukola nnyo. Namugamba ni muganda buli kaseera dde nadde eri atawuka dde nadde eri. Muganda we ebyokukola si byaliko. Namugamba maama tofayo guno omulimu mulungi nnyo. Namugamba nti tebakuwa emirimu gy'okusiimuula ennyumba nti gye gifuula abantu busy. Ono yamugamba nti guno omulimu gwa njawulo gwa njawulo nnyo era buli kimu yagamba nti agenda kuba akikolera ddala bulungi nnyo. Namugamba munnange maama siina walala. Kyokka omwana gwe baleese akyayonka. Tebaagala ayonsa. Ekyobutaagala ayonsa kye kireese obuzibu. Namugamba nti ono omuzzukulu wange tanzira. Namugamba nja mmusigaza. Tujja mmugulira ennywanto oba tujja mmuyonsa. Firimu egenda maaso. Ebintu by'abakazi bino biba byakwata mpola era birimu ebintu bingi kweganga biringa bya byewuunyo. Maama yali takyazaala oba naye omuzzukulu asazeewo ajja mmulabirira. N'amugamba nti omwana ngenda mmulabirira ng'owange. Ekyokubanga ogenda kukola ate nga lwaki sirabirira mwana. Jjukira bajjajja ekigambo kujajjatta. Byonna byonna ebiri mu kulera n'okulabika nti balambika bajjajja bano. Kaakati munnange maama ayina sitole ya mukwano gwe naye baamuleetera omwana nga muto. Munnaye mukwano gwe yali takyazaala. Naye omwana olwamuyonsaako amabeere ne gadda. Waliwo chemistry ali awo atalina linnya. Kati yamugamba nti nze ono ekiba kyetaagisa kumuyonsa. Kubanga abaana bano be banywesa amata g'ente olumu olaba omwana olutandika okukula aba azannya ne banne bamunyizaamu katono n'ajjayo emize gy'embogo atandika ttomera. Mugamba omwana kiki? Abamu babanywesa amata ga tayiga. Ogenda okwetegereza omuntu akambugala nnyo kimu bibiri avaako waya. Munnange omwana ng'aleeta mwana ng'ajja amulekera nnyina. Ekyali ntandikwa firimu egenda mu maaso. Tulaba ngozi. Simbe. Ndikutawanyiza kito kimbi. Awo sisala suka. Kale munnange. Omwana ono ng'amaze okuleeta mwana munne yasiibula atagenda alabe ku nsonga z'emirimu. Tutandika butandisi. Firimu tulaba engozi. Nage bamuyita Namanda Suzana. Emikisa gikuwerekere. Maama ng'amusabira emikisa gy'abajjajjaabo gikuwerekere Mukama Katonda abeere naawe. Munnange okole ng'ofuna. Mwana muwala nga yeeyongerayo. Maama bamuleetedde omuzzukulu. Kakati abaami n'abakyala tukwate ekkubo ne tuveeyo. Tugenda okudda erudda. Nanze ono omukazi antamye gwe baleeta. Omuntu tukuze tuli myaka gya kawungeezi omwana n'ajja akaana akawala kali awo kalinga akatalina makulu. Oba misi. Baana baana. Kati baleese oversize. Twagala baana. Oversize bamuleese baagala baana. N'agamba nti olaba ono omwana wange Umaru mwagala nnyo. Namugamba n'amakaka kuwe mwana wange kuba osajja kudde. Naye okuvula nagamba omwana asajja kule tasajja kula bulungi. Simanyi oba ekimulemesa okusajja kula y'ono omuwala gwe yaleeta. Omuwala alabika wa bisiraani. Kati nga bakonkona. Nsanyusa nnyo okulaba. Leeta Umaru tonsanyukira gasiya oba onnyigira nyigira. Umaru! Tompa mukeeka gwo njagala mwana wange. Bagamba okusanga nazaala osanga ekyetere. Naye ono nazaala mulala afumitanga ggumba. Leeta Umaru tomanyiira konna kaveeyo keesumalika. Umaru yajja ayambala. Babadde bali mu second match eyo. Maama oba kiki ky'oliko Umaru? Mbu bali mu kaweefube. Abaana baababula dda. Muli wano muli mu bakaweefube. Okaweefube mukyo eyo kati nze mbadde nkuleetedde oversize yenna mugimu tulaba atunula kuzaala kwerere. Oyo nze omwana gwe waleeta nze simwagala. Ye maama oleese kiki ekyo? Oversize bannange okwebagala luba lutalo. Todduka Umaru bamuleetera oversize abadde ayuza. Oversize ne yeesooka munda. Bwegenda nazaala najja agoba. Maama munnange ono muwala gwenjagala. Yingira munda nkuleetedde oversize mugimu. Saagala kumanya Umaru nja kukuba anti omwana takula erinnya. Gera mangu ogende. Jangu tugezese mangu. Yingira mu nju. Ekyali ntandikwa firimu. Umaru munnange maama gwe nagamba siri nnyoko. Nze sizaala batazaala. Nazaala omwana wange ojje wano ommalireko ebisitaani by'obugumba ojje osiriwala. Genda gasiya buloolo wumba. Bakagoba kakazi katukalaba era kadduka nga akagumba obugumba bukali bukolaba. Kagumba kagumba bambi. Kaakati maama aba ali wano bamuleetedde omwana. Tugenda okwetegereza. Ali ku kizzukulu. Bamuleetedde ekizzukulu. Nagambye eva mu Elslaje Films era nga mwenna abeetaaga otwegattako naddala bano obuwala Abaagala okuzannya enamba y'essimu eri 0703415308. Kati muwala wono yajja akaaba ng'asooka amubuuza ate obadde ki? Maama obadde ki? Kiva kati mu byokaaba ombulire ky'obadde kiki bannange. Leero gwe buli w'ogenda ewabba wiiki teggwako nga toleese wano miranga gyo wantama mwanange. Maama nazaala nazaala agenze najjanga yeetise nazaala neetikidde munnange kyankubye oyinza okiyita emboga oba oyinza okiyita enkota kiri kifuluusi. Aleese kifuluusi kyaki kya ddogo. Kati ono najjidde mu kaleesu bannange ensi eno teggwa mawano. Kaleesu kabaddemu mu kisenge ne Umaru sikiwa oba omuwala ono waali anaabye kuba embeera emuguddeko babadde awo mu lulumba babadde ku front line. N'amaziga gaweddemu kuba neera era front line okimanyi gibamiranga. Bamuleetedde omukazi omulala. Aleese ekiki? Omukazi mulala gulinga ndibota yaffe. Endibota yennyini. Amuleetedde endibota. Umaru bamuleetedde endibota. Ave muzannyo. Giri giba mirimu abakaweefube kukola nnyo. Umaru oba toyagala kukola oteekeddwa okukola. Firimu tulaba engozi egenda maaso njagala weetegereze. Ne bannange. Kakati mu baana bonna be nazaala ne mba nga nninamu omu akyafunyeemu omukisa. Leero Mukama Katonda kiki? Nejjukira ebiseera ebisinga Katonda buli waakuma omukisa wabaawo switch gy'oba wanasula nga yereeta ebizibu. Kati yeebuuza lwaki omwana w'ono alinga ajjudde ebisiraani. Namuga munnange mwanange jangu eno weebikkirireko wenno gizo wenno ttunka olutuyotuyo lumuliko. Kyova olaba abaana bano abawala balwazanga bakadde baabwe obuko. Kati ambuuza omwana waani? Omwana wa Suzaana. Namuga munnange muganda oba amuwadde omulimu ogw'amaanyi. Leero omusanze omwana ano ndi mumuyonsa. Njagala ndabe oba nange osobola okuyonsa muzzukulu wo. Munnange bw'obanga wazaala kati mmwe saabayonsa. Omukazi yenna mbwe yazaala n'ayonsaako. Omwana bw'amuteeka ku mabeere gajja. Kati ono bamulaga omwana era teyasanyuka. Laba watunula anti eri bamugube butazaala. Akakulike mma. Laba amaaso. Ono ayagadde omwana wa muganda wono. Tojja kuzaala ate nga bangobye. Bamugobye lwa butazaala. Kama Katonda mukazi oyo bannemukulu munnange ye ategeera lwakomeka. Nasalawo atandike kulikani atulugunya butulugunya bantu. Kasita nze muzaala. Mukazi wattu agamba omwana wajja mmulabirira. Naye nno n'oli weetegereze firimu egenda maaso. Kaakati baleese oversize. Oversize ono entambula ye tetegeerekeka. Oluusi tomanyi oba agenda mu maaso oba adda mabega, abigulira mu maaso ne mu reverse. Kakati amuleese mu lusuku n'amugamba mwana wange saagala olumu enjala. Eno ennimiro ngikuwa era njagala ozaale abaana obalabirire buli kimu mwekiri. Nkuleese oli mumbejja, omumbejja awembejje bw'omumbejja talima. Owulidde munnange, njagala buli kimu obe nakyo. Yoyo maama Umaru. Emmere erya, mmere kola buli kimu nga bw'oyagala. Ajja amulaga. N'agamba nalaba akawala kano Umaru ke yaleeta nkaleka kaali kajja kulya buli. Naye kati ggwe engeri gye kiri nti oli siriyasi wazze ng'ozze kuzaala. Emmere weeri. Mmere weeri saagala ofe enjala laba gwe baleese. Baleese oversize. Oversize gwe baleese abaami n'abakyala. Naye kambuze. N'oli amabunda hati oba walwala ntumbi. Nedda jama ebyo mwana wange olubuto naye. Nedda maama bwentyo sirina butobaamu entumbi. Tojja ate ne nkuleeta ng'olwedde oli lubuto n'ojja oleetera omwana wange obuzibu. Ono alimu entumbi ono gwe baleese oba si ekyo mulwadde wa njoka naye alimbye embwalusa zimuluma ate zipika olubuto. Naye olubuto okupika olwalusa obanga atanywa amalwa. Obanga anywa amalwa. Firimu egenda maaso, wetegereze. Nagambye bagiyita Enguzi, eri ku Emmys Productions natenga bulijjo era ogenda kuba ogyetuusako mwena abatugoberera ku VJM Official YouTube channel yaffe. Firimu eno kweri. Kaakati bano bajja batambula, baba batambula bagenda okwetegereza, bagwa kuno ava mu lusuku ogalaba ennimiro yono baki mwe gwe kimama Umaru bane ekikazi gwe nakulabanga mwogo omutwe guwakulanga ensaka y'amalwa. Kumbe ono okumuvuma kye yeddira. Obadde ogamba ki? Kati sooka otunule olabe enkota eyo endirimbo gye waleese yiiyo. Omwana ng'alina figa ala eri malaaya njereerera obugoye bweyambadde malaaya genda malaaya. Era nga maama n'omwana naleese oversize. Ne bannange maama kino nga tekitegeerekeka, kibigulira mu lubuto oba kibigulira mabega? Tomanya watuufu wekidda, obeere wala tosobola manya oba kigenda maaso oba mabega. Olengera ono omwana bamuleetedde mu latrini namba. Firimu egenda maaso. Oli wano wajja kubba bubbi, tolina makulu, tojja kubba mwana wange ogenda osinika amannyo nga ndaba. Totuvuma kati ate gwe kikazi gwe gwe. Kakati mukulu munne akutte mukulu munne. Ono agudde ku mapiko. Ono mapiko bw'aba takusobola mu bikonde akutuulira n'obulwa okussa. Ajja kutakula mapiko. Maama, maama jja tugende eno malaaya erwana nnyo. Ogenda okwetegereza waabali maama nnyo. Ne naawe nkugamba kuba matama, kugakuba matama oli ku magulu. Kugaye ekikazi kikube. Oli wano maama kizitowa. Kiyinza okuyikira nga buduuda. Maama ekikazi nkigezi naye kizibu kyakikoze. Siya olaba obujja kye bukola. Firimu egenda maaso. Obufumbo munnange buleeta obuzibu. Kati ono awulira ennaku emuta nti baleese Umaru yaleese baakagobye ozannya n'okuzannya. Kaakati munange mukuva eyo mwana muwala ali wano aba ali wano ali mu kuyuza bukeeda nti nnyina ye bibbo, nnyina ye Nnaalongo bibbo. Kati ogenda okwetegereza enkobogo, enkobogo zaani? Za Umaru. Olwaleero aganye n'okusaala esswala Umaru asazeewo ajje ng'atandika okuba essimu. Owulira essimu lwakuba erimu ebikwakwaya, alinga ayita maleeto lusiina waaye Umaru kiki annange kali nga gyosobanga komando. Kumbe omuwala omutima gukyali ewa Umaru. Kumbe Umaru azze nnyina wa Kalati ate baamukubye. Gye baakubidde nnyina abaamukubye be bano. Kiki banne bakuleetedde ekimaali? Kimaali ki kye baleese naawe ekifulugunyu bakikwasaani? Ani gwe bawa simanyi eri? Naye naawe leka tosobola kundeka mbisane n'enkota. Mbadde bulijjo mmanyi oli ku nkota. Bakuleetedde enkota munange weesiime. Tolina w'otandika kyogero ekyo. Munange maama we yagamba buli ssaawa aba ayagalayo omuzzukulu. Ate gy'ava ne gy'alaga yeeraliikirirayo Umaru ate kibuuko. Munange naawe komawo, please come back to my life. Bambi gya mutima eri teguteredde. Bakuleetedde omukazi. Bakuleetedde omukazi. Nze oli omukazi saamuwadde mutima namuwadde kataago. Kati ozze kuŋŋamba ki? Jangu naawe mbubagabane olugendo. Ono ajje nga n'ono bw'ajja. Jangu kimwagala ekiwala kyagala Umaru. Nange siteredde eri naawe gye wandese okimanyi olinga eyansudde mu nnyanga. Omukazi bamundeetedde bino eby'omutima naawe obimanyi. Twala eri kati yasuzeyo ewaka eyo ennaku zino zonna gy'ali. Kati ogamba mbuno otogenda mu lusuku. Lusuku nagambye luno olusuku lulimu entalumbwa. Kyoga tonnagendako mu lusuku ate eri nga ne naawe ebintu by'oyogera sibitegeera. Kati oliko oli maama simanye maama si yansalirawo gwe mulembe guno. Kaakati tuba tuli awo tugenda okwetegereza. Bannange ozze okumunona omukyala. Tusanyusa nnyo okulaba munnange taata. Maama akamwa anedda ajje wano ajje tukusanyukidde munnange Umaru. Umaru munnange gye muli munnange taata munnange tukusanyukidde Umaru waffe. Umaru nga bamuwa bakuleetedde emaali. Kati Umaru ogyebale. Kale maama gwe saagala Umaru wefulefule wano mbu simanyi otegeera. Kati ssebo Umaru nkwaniriza sirina na bye nkwanirizaamu. Ne mudda ku mwana wange ne mubonyaabonya ne mujja mugoba ng'alina mu ttawulo nga n'amabeere gatulukuka galinga ga nte. Owulidde Umaru temusobola kumanyira bwenkalidde okumwa mumanyi omwana wange bwalu. Omwana wange omubalagavu omulungi bw'atyo ne mulyoka mumufuula ng'atalina makulu ku lw'okuba nti nno gwe nnyoko yaleeta ekimpemempe. Umaru Umaru nziramu nga sinnakutulisa gasiya bulolo n'otunulira alinga ekyekwegoga gasiya bulolo. Kati gwe nkulabula bw'obanga olowooza nti nno omukwano gwo guli wa Umaru obanga yakuloga bulozi. Kyagala ddemu basi leeta kikazi ki kiri awo ekikazi munnange maama ng'era ewakirabye ekikazi tekirina makulu kiri awo Namamonde. Kati muyinza mutya okuleeta Namamonde? Simanyiza buutu simanyiza ki ne mulyoka mugatta leero bankwadde abakazi babagattako n'olyoka oddira ekintu ekinfukunfuku n'okigatta ku mwana wange omugattako oti ekinfukunfuku. Kati gwe bagambye mbu nno tazaala ate gw'onoonye oyagala kufa bugumba. Yogera kiki omutwe ogutuuziza ogulinga bokisi y'ebinyoobwa. Talina kyakwogera musajja kakati genda gasiya. Umaru baamugoba. Tekinsiiga obuko kikutte kandi obuko tebunyingidde buno mpulira ng'obuko obunyingidde obuko tekinsiiga obuko. N'agamba gwe oyo omusajja ddamu n'asala wano ojja kundaba. Ojja kundaba olabika tontegeera ojja kundaba kimaafiya. N'amugamba oyo Namamondewo naye tulina omuggulako olutalo. Tebinnaggwa. Tebinnaggwa abaami n'abakyala baamugoba ku bufumbo. Firimu tulaba ngozi. Amakulu ani yakulera? Babaleza ki? Obwo obusuku obumu kuliko kye bayita engozi. Bagiweekesa. Firimu egenda maaso. Kaakati munnange oluvannyuma munnange ebintu bwe bityo bwe biri. Maama yajja n'agamba njagala nkulekere omwana ono. Mwana wa muganda we. Balina enkiiko z'abakyala ze batera okugendamu. N'amugamba nti omanyi omwana mulabirire kwendi nja mulabirira. Bamulekedde. Omwana tomuyisa bubi omulabirira ngenda kwanguwa. Naye olowooza omwana gw'ayagala ennyo olaba bw'atunula. Firimu egenda kaagala kuyomba. Bo bazaala nze kyangubiza mu bufumbo kuzaala era kati bo bazaala mbu kati bandekedde ndere ntya besizaala. Omwana ono kwegamba si musanyufu n'akamu si yamwerere. Nze gannemye okulera abange kati ssebo bampa baabwe banfudde awo sigaalo. Omanyi omuntu ow'omutima omubi Katonda amulabirawo n'ajja amukolerawo. Katonda n'ajja amugema omuwala ono singa yazaala yandirinnya abantu ku mitwe. Kati ali wano ennugu emweyongedde ku mwana wa muganda we gasiya mwerere. Mbu bandekedde mbu nno nsitule. Eri obufumbo bwange bwagenze. Kakati nno mbaawe akyamwagala. Naye ebiseera ebisinga omuntu oba mugumba ate olina kwagala nnyo baana. Kubanga olumu Katonda akuwa emmotoka enkadde alabe oba onoobeera ne kontolo ng'olina empya. Oba owulumula obubi enkadde kitegeeza kukwatira ku mpya ejja kutomera abantu. Kati obeerawo ng'oba n'ekimotoka kitambula ng'ekirimu embaliga enkobogo. Kati gy'emize gy'omuwala ono. Efirimu egenda maaso. Kati ssebo maama ku lw'okuba ono yazadde gw'atijjisa. Ono gw'alabamu amakulu. N'okitunuulira kyonna. Kati yakwata omwana kyava atandika omwekebejja. Saagala saagala ali ku mwana amwekebejja. Efirimu egenda maaso, lengera omuwala omwana amuzazika eri najja akwata engozi omwana n'amwambula engozi. Kigendererwa kikyamufuuyisa mpewo najja ayitawo. Saagala engozi agitaddewo agituttewa. Kakati ono ogenda okutuuka yasanga akaana kakaaba. Yennyina abadde azze laba kaana. Omwana bamutadde mu kagoye kaluwewere bulale nanga ate balese bati kati wano ebinyomo we bimuyingira mu matu. Omwana wange ebinyomo we bimuyingira mu matu. Bannange nabo balimba. Kaakati tuba tuli awo ng'akomyewo. Bannange tusanyuse nnyo kulaba. Munaye kati ono ssebo ye mukulu, omugumba ye mukulu. Namuga omwana wange mulese wano enkoko we zimubojjamu amaaso. Ate obwo obuso bw'abaana enkoko eyinza okukiraba ng'ensigo yaffe n'oba ekinyoobwa. Kati eyinza okibojja. Lwaki omwana tomulese mu nju ng'ono omwana omuleka ku kkubo wano basobola omutwala. Ni kati omwana era mba mpulira naawe leka oyagadde kuyomba buyombi. Munnange okuzaala omwana si kyangu. Akyogedde ankudaalidde. Si kyangu munnange mmwe muyina amagulu ana abamuzadde. Nedda tokitwala bubi, njogeddeko bwogezi. Abaana tebazaalika. Obulumi bw'omwana bungi kati atabumanyi awulira afa. Atamanyi bulumi bwa mwana awulira afa. Tosobola kuleka mwana wano nga teryamulabirira. Munnange kati kyogamba ne mba ngenda mmanja omwana ngende naye. Kati anti sigambe kumutwala mu ttooyi ate. Kubanga ate kati gw'otandika otya ebibyo ng'ate omwana ali kwegamba tontwala bubi. Munne kati musajja nnyinza mugamba ki ng'omwana yabuze. Era munnange tetulina kyakukola ffe, tetulina kyagamba. Ate ffe tulina amakulu, tuzaala ffe, gw'olaba tuzaala. Tetuzaala, tetumanyi bulumi bw'abaana, abasajja tubalina. Kalitima. Kalitima. Tekayagalangako mwana wa muganda waako. Kamwagalangako. Kakati bukyenkya. Kumakya ono yasuze leero. Mbozi yonna gye banyumiza olunaku lwajjo. Jjukira maama jjo twasumbye okulaba ng'agenda mu nkiiko z'abaki z'abakyala. Kati ono azuukuka omanye ab'ekibuga basenyaasenya nnyo. Naye singa era okusenya kwali kukendeeza ebubi n'oba amannyo. Bukedde naye leero bwannyogoze baaba. Waliyo n'olufu munnange. Keera ku makya okwo. Ono ali ku mazzi. Tanze akadomola n'akamuggyako. Anti ye baaba. Ate ya mugumba ye bufumbo bwagaana. Bamuyita Maxwell Nantanda. Firimu egenda maaso Suzana Namanda. Kati amuggyeko akadomola kyokka oli abadde asoose okkagira. Yeebuuza muganda we oba ali ku ki? Naye bannange baaba wange. Kikyoyinamu obuzibu. Nedda nze siri wano kuyomba oba ki. Naye ndaba obusungu oyina bungi. Kyavudde ku bigambo bye nayogedde ejjo byakunyiiziza nsonyiwa tuli baluganda. Nze ebyo nga nabirese. Naye kati gwe kyokoze ekikolwa ekyokunzigyako akadomola okakasa waliwo omukwano awo. Ng'omuto munnange yeetonda. Gwe njagala kadomola nkakuwe. Nedda si kyekyo. Naye ekintu kyokoze kiraga onninako obusungu ate kati wanyiigidde ku ki munnange. Weerabidde nti tuli baluganda. Kati ate nze nkulinako buzibu ki? Nze sikulinako tabu. Gwe olinako obuzibu? Kaakati nno maama waafulumira. Naluyange Farida mukyala Kalooli. Agenda oku mbawulira muli kaboozi, teri kaboozi. Kumbe teri mboozi yaamu. Bannange oba akaswaki kange nkali. Awo nno omukadde wamanyira nti yazaala. Enseko z'amakweka nsaamu. Alaganga ali wamu wa family naye obusungu bw'abayinako. Kati ng'atuma ono bamuleetera akaswaki. Baaba gwe batuma. Ebiseera ebisinga bw'olaba mukadde waakutumiriza oluusi aba akwagala naye abamu bakirabanga gwe gwe baba tebayagala. Ate omuzadde buli wabanga abuulirira nnyo omwana, omwana akirabanga omuzadde atamwagala naye aba amwagala. Yensonga lwaki atayagala kuleka ogende kapaalo mu nsi. Kati ng'agenda oleeta akasenya ka nnyina. Baako maama enseko ziri awo tezitegeerekeka okuba amaaso. Bannaye ndi musanyufu abaana bange munnange mwakula. Munnange nno omuzadde azaala akuza, munnange si kya bulijjo. Naga kati mbadde njagala munfumbire ku kyokulya. Kati ng'amutuma emmanga mu lusuku simanyi okuliraana ebikajjo bya ggoowa. Kakati mbu waliwo kaama abaali balidde ku kaama. Ye mmere gye basinga osimanga. Kawulira obusungu bamutumye mu kaama. Gwe nteeraako obuugi. Oli bamutumye ewala mu lusuku yekka emmanga eri mu kaama. Kaama yennyini omusima gabanga mayuuni ne gaba mu ttaka wansi wala. Biba byakulanga kyetutumula ne bamuyita kaama. Enkula ye yakyama nnyo yeekweka. Kaama oyo gw'olaba oyinza n'okujja ng'ogoberera oluwuzi mu ttaka n'omusima akawuzi ne kabula. Awo n'otandika kuteeba oba nsime wano oba wali. Kati kaama si mwangu. Yangu ogenda oleeta ebintu naawe ondeetere emmere. Njagala kulya mmere saa 6 oli wano oli eyo okukuta. Bw'aba ayogera nako ayomba buyombi. Wuuyo. Kati nno gwe bagambye ogenda okuleeta kaama yafuluma naki. Kumbe engozi oba yagikwese ewajjo. Kati wuuno agiggyeyo. Kayani abantu batandise kumanyira bumanyizi. Ekitegeeza essaala zaabwe zaabadde zaawuma lukungu bandeete wano bantumirize. Kati nze gwe batume emmanga ssebo mu kaama busimanyi ngende ndeete kaama. Ono ali wano afumba obusera wano wentunula nennyini. Oyo omugenyi yandibadde akola ennyo. Ekisooka nze mukulu we. Ekitegeeza tampadde magezi gaako, tampadde mu wadde ekitiibwa ekyokuba nze mukulu we. Kati we kibanga mwana oyo akwewaza ojja kukitegeera. Nga nange bwe saazaala naye bw'otajja kufuna mirembe na mwana wo. Gasiya buloolo. Olwo olulwana lulwana olwo olukwewazaawaza. Tomanyi gye natutte engozi eno. Ojja kumpulira. Bamutuma mmere ali wano ssebo ali. Ssebo obufumbo bwannemye. Kati era mwasanyuse kuba kati mwagala kunfuula mukozi. Mbumbakolerere. Bannaye mwegendereze nnyo abantu abalina ekintu kye baali bakola ne balemererwa. Abantu nga baferiya. Mama ali mukuyo. Mama kamalirize. Laba bwakwata engozi agenda nayo. Ng'akwata nkumbi mbw agenze kusima kaama. Obusungu bumutta. Obusungu bumutta. Nga yeeyongerayo. Agenze kusima kaama naye musungu wavubitya. Weetegereze. Kakati oluvannyuma ennyo maama naakyali wali akyali mu byakwetereza. Ono kwe kufuluma n'omwana. Okufuluma n'omwana atuddeko wali gwe bagambye ofumba obuugi oba ataddeko amazzi g'obusera. Obusera obutaddeko. Ye emmere gye bali ogiwulira eba nnamu nnyo kaama biki. Munnange. Kati ate nze ekinsesa mu obwo obusera bwe nkugamba okufumba. Wulira. Mwe muva amabeere. Kakati maama ye yeewuunya lwaki abaana no tebaagala batuma. Kubanga bwe baba tebaagala batuma ate obusera ono kati ayonsa. Jjukira ne maama kennyini omwana yamuyonsa. Kyekimunywesa obusera buleeta amabeere. Amabeere g'omukazi gasobola okuddamu okukola ssaawa yonna. Lwansonga nkakebedde buli wamu gy'otereka engozi. Kati ng'asooka amubuuza ne maama engozi y'omwana ye eriwa. Engozi omwana sigiraba. Namugaa n'adde nina olukiiko lwe nabadde ŋŋendamu. Kwe kugamba mukulu wo ne mugamba asigale ng'alina ki? Aleze omwana yabadde n'engozi. Ono anoonyezza engozi buli wamu wonna emubuze. Anoonyezza engozi buli wamu ebuze. Ate nga musanze okanoko kangaaka. Waliwo ekitagatta awo. Waliwo ekitagatta. N'amugamba ku gwe mpozi ng'amaaso galina ekizibu. Maama yamugamba amaaso go galeka galina pulobulemu. Amaaso go galina pulobulemu ki? Weetegereze. Amaaso go galina kizibu ki? Firimu egenda maaso, njagala olabe. Kaakati maama naye ng'agenda akebera engozi yagiraba. Kirabika Tina yamanyi gye kali kuba kati ate yasigazza omwana ng'amulezi. Kati ate engozi eba terabika awo Tina aba alina otubuulira eba yakitaddewa. Naye kati oba simanyi kuba ate olugoye tosobola kubulira mu nju. Engozi yabbiddwa. Okusinziira ku busungu Tina bw'alina bano nga tebannamanya. Ng'amuggyako omwana. Ng'amuggyako omwana. Ng'amugamba yanguya obusera. Andi kati maama yayonsa omuzzukulu. Maama yayonsa omuzzukulu kati. Firimu egenda maaso. Munnange maama bateekako kaakati oluvannyuma ennyo ogenda okwetegereza gwe baatumye kaama. Naye olowooza yagenda mu kaama. Alabika alina gye yayita. Laba kye yadda nakyo. Kwe omanyire manyire kati obulamu bwonna obwa maama buli ku muzzukulu. Nina okukola ekisoboka kyonna omuzzukulu ono mumukyayise. Laba omwana kye yakola. Kati yakwata engozi n'ajja agipakira mu kisumbi. Ekisumbi ky'emiddomo ebiri. N'ajja akiziikaziika. N'aziikawo. Laba gy'akiziise. Firimu egenda mu maaso. Nange nga wajja wayita emyaka 7. Bwe wayita emyaka 7 tugenda okudda eno. Waliwo agenze n'enkoko nkazi. Nkoko nkazi. Ha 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 ha! Gwe gwe! Kagenze nayo. Kagenze nayo. Kagitutte. Laba bannange omwana. Enkoko yakanda kuba nduulu. Ono n'agiweza aginywezezza amawaawa. Yagikwata amawaawa. Gwe kaana gwe! Ojja kugireeta. Kasooka kayingire wano. Gekasi. Bannange kandi ntutte enkoko yange kyokka kagijje ku magi. Kagijje ku magi. Kanti Rahuma original names. Firimu egenda maaso. Kaakati tugenda okudda erudda omukyalo ono ebbanga eryetoolodde ery'emyaka 7. Mu biseera ebyo bingi ebiba bikyuse jjukira. Agenda maaso ali wano ng'ali ku bugoye agira ati ali mu kutereeza. Aba akyali mu kutereeza. Wuuyo. Ali mu kutereeza. Tugenda maaso. Ali mu kutereeza. Kuno kwoza ng'omukyala ovunaanyizibwa yenna. Ng'akwata lweyo atera alongoosa ewaka. Njagala weetegereze. Gwe nnyabo. Gwe nnyabo kaliwo akanako. Kiki ate muvubuka? Akanako kaliwa. Tondeekaanire oleekaana biki? Lwaki otuleekaanira ku makya kuno obadde? Akaana kabbye enkoko yange kagijja ku magi. Kati omuntu abba ate enkoko emaamira. Ekyo temujja kulya nkoko yange oba omwana wo wamuyigiriza bubbi. Naye gwe lwaki ojja otuleekaanira ku makya kuno Bwojja bw'olekaana enkoko enkoko wano olabyewo enkoko. N'amugamba njagala oleeta akaana ko wonna w'okakwese kajjeeyo. Oyo omwana wo mubbi naye yange temugenda girya nja bbaka okuumira mu malaka. Enkoko yange gimpe. N'amugamba gwe ssebo bwe mba nze njagala okulya enkoko njetuusaako. Siraba nsonga lwaki mba nziba obukokokoko. Kati oba oli wano kwagala kunswaza kunjogezaako ku kyalo. Nga tuli babbi tutya. Babbi. Gano Gano amaka gogabeeramu. We twafunira ssente zizimba gano amaka twandibadde tuwulirwa ssente zizimba enkoko. Simanyi ezigula enkoko. Munyweyo ebiragalalagala byammwe mumaze okuba munuuna emisokoto. Ojja wano nsirwalirako. Kwata ekkubo ove wano. Kwata ekkubo ove wano. Ngambye si ate. Nako okumanya nkoko walabyewo enkoko. Olabyewo enkoko. Mujibye mujagire. Genda stupid. Ah ya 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 ya. Yamugani noonya gy'ofiira nga si ya buloolo. Wano tojja kujja ng'oyasaamirira oleeta ebizibu bye byakkedde. Olowooza endo ojja byetaasiza wano nedda. Manya kundeekaanira kundeekaanira ojja onsibalirako tonsina nze wammandeka. Yamugaa tonsina mbu nzibe enkoko ngitwalewa. Nze nga si ya buloolo. Tayagala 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 bantu kumufuukira kyambika. Efirimu egenda maaso njagala weetegereze. Omwana enkoko yagibbye banna kituufu yabadde nayo. Naye oli omwana alina akiri mingi. Kati ng'onadda ku mirimu gye. Ali waka mu kulongoosa. Kati omubbi owaddala n'ajja. Laba emyaka egibba 7 awo. 7. Maama kadduka emisinde oyinza okugamba bajaji empya. Maama ogenda okuza. Maama. Maama. Mwana gwe. Mwana wange. Enkoko ogigyewa. Ngironze. Ngironze. Enkoko bagironda. Ogironze ngisambe ku magi nengironda. Kagijje ku magi. Gwe mwana gwe. Yakulya. Kati enkoko yakulunda oba yakulya? Yakulya kati. N'ebyo yatubiziike by'omanyiza. Kayoyeza supu w'enkoko ne kaginona. Kati maama omuvubuka ava wano ng'abanja nkoko ye. Olaba omuntu omukulu bw'atandika obubbi. Omwana bwe yaleeta yeebaza bwebaza. Kaakati tuba tuli awo tugenda okwetegereza waliwo omukyala gy'atambula kawolawola. Wuuno ajja atambula ayingirawo. Firimu egenda maaso. Nagambye tulaba engozi. It's all about Ugandan content. VJM official natenga bulijjo. Firimu evudde mbadde aba Els Rajo Films atenga himself representing. Esimu eri 0703415308 egenda maaso. Kakati omukyala ali wano ali mu kulongoosa. Balina enkoko gye baawuuse jjo. Bino bye mugamba Ddungu yayize. Kumbe omwana ye yayize. Ku dduuka tebanonayo tippi. Gomanye amaanyi g'ekikookooma. Ekikookooma mu lulimi olwangu bakiyita gogola. Kati najja akagogole. Ali wano akola emirimu gya maama gyonna. Kumbe waliwo omugenyi azze. Ogenda okweregerezanga nnyina. Oba nnyina kyono wuliriza. Munnange tusanyuse nnyo okulaba maama. Munnange tulabira ku ki kono nti kunze. Munnange tusanyuse okulaba. Munnange tukusanyukidde. Kwe kumuggyako ensawo. Omuzzukulu munnange akuze. Kwata ensawo ya jjajjaawo. Nga bajja bayingire mu nju. Munnange nga bayingira. Omugenyi yakatuuka. Firimu egenda maaso. Munnange leero tulowoozezaako n'ojja. Nga bayingira munda. Kakati oluvannyuma ennyo. Kati ng'amubuuza ndi mutabani yagenze dde. Asanze mutabani we taliiwo. Kakati ono mukamwana we. Efirimu egenda maaso. Alina safaari omwami z'atambulamu. Kubanga Wulira. Ensonga badde N'amugamba nina ensonga ebadde ndeese y'amaanyi ddala. Bw'oba nga nkulu mbadde ŋŋamba Wulira. Gizidda omulindire ddala. N'amugamba nti oyinza okumulinda, tatera kulwayo, nnaku 3 ku 4 ajja kuba akomyewo. Kubanga oyo wake Ensonga endeese ebadde ya bwangu, ate eka nninayo ebisolo byange, teri ajja bindabirira, mwanyiza okwanika mirimu mingi. Ate ki eri ku ggwe? N'amugamba ensonga nno ebadde ndeese yasimba, ate nga ku ggwe kwekwata, ate nze nkwata ku ki? Kwegamba. N'amugamba ekiriwo. N'amugamba kati olabira ddala watuuka. Wajja wa? N'amugamba wajja mu bufumbo buno. Kwegamba. Olabikira ddala oli mukazi mulungi. Kulya. Nga tulabira ddala buli kimu kijja kukwatagana. Naye kati okola gwa kulya. Erabira ekyakuleeta wano. Ekyakuleeta olinga wakyerabira. Kwendi kiki maama? Maama naye ng'oli mukambwe, saakisuubidde. Oyogera ebyo nga ne muzzukulu waawulira. Tabitwala ebirala. Okimanyi singa kati N'amugamba kati luno olujja lunene okubanga mulimu akaana kamu. Simanyi oba kale wanywa ddagala lya gundi, ozi sikitegeera. Lwaki ozaala kizaala ggumba? N'amugamba munnange ensonga eno tugikwate akaana kali kali mu myaka 7. Tebakazzangako essaawa zino ono kale yandibadde abuusa. Bwe wabanga waliwo bino eby'okuzaala ggumba, azaala kizaala ggumba. Tetumanyi oba akaana kali yanywa kandagu. Ayinza okuba n'akaana akamu nga yakanywa ku ndagu. Kati nno nzize na Maama si musanyufu. Kyengenda kugamba Mukama. N'amugamba njagala nkubulire ekintu kino okitegeere. Nga ekyo togenda kyagala. N'amugamba kino tojja kukyagala. Munne maama naye nga tuyogedde bulungi. Omanyi kyengenda kola? Ha? Maama mukambwe. Wetereeze. N'amugamba oyagala nkole ekisoboka osobole okwetereeza. Njagala nkubuulire. Mutabani wange. Njagala omwana wange obe ng'omuzaalira omwana omulenzi, oba si ekyo nja mufunira omukazi omulala. Njagala. Tetusobola kubeera wano n'ozaala akaana kamu n'odda kwako ekyalo kyonna ne kimanyisa nga we wazaala. Naye ng'okuzaalako tekukola makulu. Omukazi atazadde mwana mulenzi oyo naye aba mukazi. Ai maama. Maama nno yazze ng'ali obulungi naye yazze amazeeko. Owange. Oli okwogera okufunira aba- Naye bannange. Naye maama- Kati yeewuunya nnazaala we ekyokwogera ku ky'okufunira omwana we omukazi omulala. Sika. Maama ekintu ekyo sikigaanye. Nange kennyini omwana omulenzi mwagala muzaalira omwami. Naye ate muna ekyo mufunira abakyala abalala. Nyimba- Mutima gwange gw'okunya. Abaana kugenda mu- Munnange abaana tujja bazaala. Oli ali myaka 7. Omwana ali myaka 7. Omusajja owange. Hey. Kazi abalala. Kaakati naawe okimanyira nti waliwo ebika ebitazannya. Nyingo, weetereeze. Munnange nze kugamba weetereeze. Genda- Saagala ogambe mbu saakwagala. Omanye enswera ekwagala yekugwa ku bbwa. Zungu. Nga mugande ndeetere ensawo yange ŋŋende. Na. Tagenda na kusula kuba si bye byamuleese. Egenda maaso sineema. Njagala weetegereze. Tulaba kina Uganda. Nagambye egenda mu Ronnie's Entertainment nate nga bulijjo. Weetegereze firimu. Maama ng'ayitawo. Kirabika amazzi gaali gamuluma. Ono ng'ajja anoneyo ensawo. Nazaala atabusi. Ayagala mwana mulenzi. Bannazaala bakusobera. Bw'ozaalayo akaana mbw ate twagala mulala. Kati ate baali kale tebalina yandibadde ayomba tewali mwana. Ono naye bimusobedde ebirowoozo nga bijja bimwambala. Omukazi ono ebintu bino byonna lwaki abirowoozezza bw'atyo? Kakati maama ali mu birowoozo kano ne kasituka. Kagenda okwetegereza nga maama ali mu birowoozo nnyo. Kawala ke bannange kayiga omuze gw'okwemakula. Omwana bazaala kiki kino? Nsomba byuma, nsomba bbali. Kiki kino? Maama ali mu birowoozo mukazi wattu. Kumbe eri gy'akubye omugongo muwala wali bize mu nsawo ya jjajjaawe. Omanyi omuntu okuba kajjamu, kajjeemu, kajjeemu. Olabye abaana bannange, omwana wuno omwana muto myaka 7 naye ng'alina obukugu n'addawo. Obukugu alina bw'aba. Jjajja avaayo. Ate obusente bw'abajjajja obwo bwe baba bajje mu mmwanyi. Firimu egenda maaso. Kale mpa ensawo yange, sijja na kutuula. Ngeri omwana wange gy'ataliiwo nze kanve wano. Yagamba engeri omwana we gy'ataliiwo ye wano kaveewo. Saagala ogambe mbw ate saakwagala ate kikiri nedda, nkubuuliridde weetereze. Agamba ebigambo bye nkugambye olina obbitwala nga nsonga nkulu. N'amugamba weetereze, singa teweetereza ojja kukiraba. Nze nkubuulidde saagala nkome wano nga teri kiriwo. Maama tujja tereeza, nze gambye nazaala we. Omuntu nga yasazeewo okulondalonda era buli kaseera aba akulonda, tosobola kuwona. Buli wamu aba akuli bubi. Efirimu yiiyo. Nazaala ng'akwata ekkubo ng'atambula yeeyongereyo. Njagala weetegereze, teri muzannyo, hakuna mchezo. Kama unaleta mchezo yako tetake maneno kabisa. Munnange nga yeeyongerayo. Bano byabasobera. Kiki nti bitusobedde? Byabasobera. Kakati maama atuuka mu kkubo atambula yeeyongerayo. Ava kuwoninga muka mwana we. Temujja kubeera awo mulye buli, mulowooze nti kuno mwajja kulya. Kakati aba agenda, kyava alengera akapiki n'akayimiriza. Ayimiriza akapiki. Oli otya maama? Ngyebale. N'amugamba ngenda eri mugayulika 3-5. Nedda, ngayulika wala ate mugayulika yakutwala naye akasente kwongereko. Bannange sente nga muzirinyisa nnyo bannange. Mafuta musajja agongeza omukulu amafuta agongereza nga waayagalira. Kati naffe kye tulina okukola kugongeza mmwe basaabaze. Sijja kugula piki yange ate nkolere obwereere. Naye banna ate eri mugayulika waliwo ababbi, sasulira wano. Nyinza okutuusa eyo nga gwogazaala agabbi mpeera wano ezange. Kati maama ng'ajja akwatayo, ajjayo amajja asasule owa boda eza azaagalirawo. Mbw abatuuze b'omugayulika badduka. Kati maama agenda okukebera mu nsawo, agenda okukeberakebera. Leeta ssente, leeta ssente, ebyokulamuza twavuddewo. Ssente ogenda okukebera nga ssente azirabako bannange. Ssente yeekakasa we yazitadde. Kuba neera yasasudde nga bamuleeta. Abaaye ki ekigenda mu maaso? Nnyo bw'oba tolina ssente yogera. I'm sorry my son, but I remember putting the money in the big bag. But wherever I check, I can't see my money. Bannange, what has just happened? Olaba we nkugambye, ongambye obusente butono nnyo, tomanyira naawe baosiruwala. Kati olwo kigenda naawe eri. Mubadde mwagala tubba, twabayiga abeeyo mugayulika muli babbi. Ono ssente zange bazibbye, obedda yalina ensawo. Kati yalemeddwa okuzaala n'obubbi yayiga. Ajja kumbuulira. Maama yagamba ono yalemeddwa okuzaala n'ayiga bubbi ate. Ekyo tetujja kikkiriza. Bannange kati yakomawo amuyita mulogo. Naga oli mubbi gwe mulogo gwe. Sente zange ziriwa? Sente zange ziriwa? Maama kiki ate? Ssebo gwe mubbi, gwe atazaala, oli awo naawe kennyini. Maama sente ki ze tubbye? Ne mukazi gwe lwaki oli mubbi obwenkanidde awo obubbi bwaki? Maama nze kyogera ku ssente sirina kye mmanyi. Sente azeebuuza. N'amugamba omwami omwana wange kajje, genda mugamba akugobe. Kubanga kikazi gwe otaddeko obugumba n'obubbi. N'okitunulira gano amaka gajja kukulema. Ssebo nzibye ntambuze ebigere. Byonna by'obadde obala. Mutabani wange waddira gw'ogenda gobwa. Oteeka Oteekeddwa oggobwa ggwe kokola otayagala gaana. Maama maama nnyabo ebintu byongedde kwonooneka. Kumbe no naye tagenda. Kati yamuwemula n'amugamba bw'oba owulira ng'oyagala kungoba wano mu maka nga mutabani wangobe kitegeeza gwe ogenda ogafumbamu. Omanyi bw'oddeeyo n'obulwa eby'okukola gwe omu ekikulese mbu sizala sirina mwana kirabika mutabani we omwegwanyiza. Kannange mukazi gw'ekigambo kyo ŋŋambye ekyo n'amugamba ŋŋenda kigamba omwana nga amaka tojja gasigalamu olyoka onjagaza omwana gwe nzaala. Bannange abawala b'ennaku zino nga muli bakambwe. Yii maama mumanyira nammwe mumanyira nnyo baako ne wookoma. Nvudde wano ono mulogo musezi wubi anjagaza omwana gwe nzaala maama wubi nfudde. Nazaala w'otamuwemukira ab'ebbanga bw'otabewemukira tuwebikka amuwemukidde. Nkwagadde nkwaniriza nkuyoyoose otandise n'okunsibako obubbi. Nsinze sijja kusobola ebyakumanyira era wano tokyadda. Nazaala ku kye bamukoze simanyi oba alidda. Nazaala ku kye bamukoze simanyi oba alidda. Amugambe nti todda kumanyira. Eyo sitampu ne bagisiiringa kakaayi ojja mmanyira mulala si nze gasiya. Efirimu egenda mu maaso. Abaami n'abakyala tuba tuli awo ng'ono akwata muwala we. Yakwata muwala we nga bannaffe bayitawo. Ekyamazima omwana omuwala ono omubbi bw'akwata muwala we. Ekyamazima omwana omuwala mubbi. Tugenda maaso ne firimu. Banne omwana wange olabye n'obunafu. Kati owulira kikumenya. Kati omanyi nti ono bufumbo bwalema. Bufumbo bwalema ali waka wa maama. Tuba tuli awo ogenda okwetegereza nga Suzaana. Kati nga tasanyuka nnyo okulaba ku baaba we asanyusa omulaba. Baaba munnange ebyobufumbo byagaana. Ali ne nnyina baluka bibbo. Bali wano baluka bibbo wali eri be bannaalongo bibbo. Firimu egenda maaso weetegereze. Omwana yakula laba munnange munnange tukusanyukidde ddala kabula dda waffe maama nnyo nnyo. Ebintu bigenda bitya baaba oli otya keeka baaba. Weegenderezenga nnyo bannange gwe omwana omuwala sina muwala yekka naye n'ab'obulenzi. Weegenderezanga baaba bw'oba ng'olina ky'omusinza suubira laavu ntono okuva gy'ali. Ebyo bye muwoza oli baaba wange olumu muyambako naye munnange babaaba abamu baba tebaagala kuyamba. Kubanga baaba kitegeeza kusookayo mu buli kimu. Kati bw'omusookayo mu byenkulaakulana kimuyisa bubi. Baaba we asobola okukuloga si babaaba bonna n'ekisoboka. Kati maama ng'ajja amusabira munnange amuga munne lwaki muganda wo tomufunirayo akalimu eyo n'omutwala naye n'akola ali wano ajja kaddiira wano. Ebiseera ebisinga olaba abantu okusiraana naye waba tewali yamuloga. Omutima gwe gwaba nagwo ogujjudde kwo omutima ogwo ogutasaasira ogutasonyiwa no remorse teyejjusa no regret. Omuntu oyo atalina kwagala. Omuntu oyo atalina kwagala atayagaliza. Kati ne w'osabira omuntu oyo essaala ezenkana wanga maama bw'amusabira ayagala omwana ono naye afaananeko nga munne. Naye era abeeranga essaala ezikoona ekiyinja. Omuntu gw'osabira essaala Katonda waaba mu ye. Kati omutima gwe guba gwa kiyinja essaala gy'omusabira teyingira. Bikoma awo. Gwe bagamba Katonda bamusumulule ye yeesumulula. Bamusaasire ye asaasira. Omanyi buli ky'oyagala okukukolwako sooka okikola ewalala. Kyekimu kigwamu kye bayise law of attraction. Reverse law of attraction kyegamba buli kyoyagala kijje gy'oli sooka obeeko w'okikola ate nabwagazi with passion. Ono ali awo kakati munange oluvannyuma maama nga ono omutayita maama we nga mugajja nkubuulire nga tazza nnyina ebbali ngazza nnyina ebbali kati wazza nnyina ebbali alina kyayagala omugamba kumbe ne kano tekaagala ku ayagala mugamba kibi kye byamubulira nga beekweka kajja kasotya weetegereze bano baabano nga badda manju wa kiyungu. Maama munnange munnange ekindeese okukyala kuno si kwa mirembe. Namugamba ne maama ebizibu bindi bubi. Kano kajja katega amatu kabagoberera kabagoberera laba kambega kalingiza bwe kino naye kyana gwagala nnyo tugoberera kirabe kijja kisunkuna zeeri amabina wamma mune maama ekindeese. Maama okimanyi tuli babbi babbi kikubba kulimu ebika. Maama tuli babbi. Maama omuze waliwo omuze ogukuze ewaffe wano nga nange kennyini omuntu omukulu eyandibadde agamba omwana tukola ekyo nempulira nga nange omuze ngwenyumirizaamu omuze ngwagala gunsika nga maginenti. Maama okimanyi njagala nnyo obubbi era obubbi bunnyumira mpoomerwa obubbi. Watandika okubba. Munange mwana maama wange ekintu kino nange olumu nzirawo neŋŋaana naye leero sijja kubba oba oli awo oyo y'embaata oyo y'enkoko oyo y'ebintu ate oyo yakutwala byabamulirwana. Mwana wange namugamba okimanyi kiswaza gy'oyita yonna abantu ku kyalo batwogerera tuli babbi. Namugamba nze kennyini nange obubbi bunnumba nga lubaale nemba nga sikyalina kyenzijukira ngenda okwetegereza omwana abba enkoko nze ne neegomba embuzi. Kati we yalabye obubbi buno nga bukula kwe kutandika opima ente ya mulirwana ng'awuli ayagala kubba nte ya mulirwana. Maama ebintu byegamba obitegeera bulungi. Namugamba munange ewaka omwana abba ebintu nze ntereka. Omwana wange aliko ki bannange maama ekintu kino obanga nno kumubbi amanya nti abba ate n'amanya kibi ate n'akiraba ng'ekintu ekireka kirina obuzibu bwe buva gw'ate omuntu omwana okubba nange ne mwagaliza obubbi ekintu ekyo tekiribeereyo ku muzadde yenna ategeera. Naye lwaki ffe tubba? Mwana wange n'amugamba nina omusawo gwe mmanyi takebedde alerula oli alina bayinokyula alengera. N'amugamba naye kyenjagala tukwate kubo tugendeyo eri omusawo oyo tulabe kiki kyayinza okukebera. Naye mbu omusawo mwana muto omwana lubaale yamulonda ali muto abantu bonna mbu bamwettanira oli omwana muki mukambwe nnyo oli bamuyita omulogo omuto. N'amugamba tugende naye simanyi naye oba kinaayamba naye maama munnange yeyo embeera eri abo tugende sina kyakola. Mugamba bannange nze n'ebigambo byogedde mpulira binkanze. Olyoka otambule ku kyalo kuno nga batandika okugamba omuwala oyo mubbi gyava eri mubbi abantu tebalimanya nti nze nakuzaala ne bajagamba ne nnyina babbi. Tugende munnange nga bagenda mu ssabo ndaala ndaala nga batuula. Amiina muzzukulu jjajja tulina ensonga etuleese mujogera ngimanyi. N'agamba okusinziira nga bwenkebera eno najja akwata endeku ye yiye bagiyita kanoonya bulwa okebera mu kanoonya bulwa. N'agamba muganda we yavaako obuzibu oyo muganda wo ye yakwata engozi y'omwana wo n'agitwala ew'omuganga ne bagiganga munnange gwe muze ogwo ogubanyumira nga temugwagala omuze gw'obubbi gubanyumirwa naye tebagwagala. Bannange naye musawo oba olabye bubi muganda wange tasobola kunkola ekyo oli batutuyonka ku bbeere limu bino si byakuyonka ku bbeere limu. Naye obujja obwo yabujja wa lwaki naye abaana nabakuza bonna nga mbaagala. Ate oba oli mugumba ono yazaala oyagala nnyo ono n'omukisa onaaba n'omuzzukulu omuyonsa wangi ekiruma oli bugumba. Teyazaala. Naye kati lwaki maama teyasooka kutwala omugumba ku musawo ne bamwambulula eky'obugumba? Era olaba amwagala nnyo. Yagamba nti kati ngenda kubafunirayo akadagala mugende omwana mumwambulule. Naye nga n'oli naye alina obbatwala gye yateeka ekinankani mube nga mukijjayo. Mwana wange nali sisuubira nti Tina ayinza okubeera ow'omutima omubi bw'atyo. Yali tasuubira n'agamba mundage entumbwe muve wano. Ababuulidde ekyokukola n'abagamba akadagala babe nga bamwambulula omwana ono naye n'eggi gye baateeka enguzi eggyibweyo eyanikwe olwo obubbi bunaaba buwonye. Naye Tina ye anaatunula atya? Jjajja munange weebale nnyo tukwebaza. Musituke muve wano. Musituke muve wano. Kale tusituka abagobye naye nga okuvumulwa Katonda anaaba ayambye. Bannaffe nga bakwata kubo okweyongerayo kabagende Tina bamukube empi engwala zirume mpaka bajjayo ekintu omwana waabwe awone. Ebadde eva mu Elsiraje Films. Nagamba essimu eri 0703415308. A Strange House Production, a VJ Miss Productions, out Emination. Big up on everybody there. Mwenna abawagira Ebinnauganda tubaagala nnyo. Buli w'okiraba saasaanya, subscribinga, commentinga, tubaagala nnyo.